muzimu ku ibada eziri mu mwezi gwa Ramadhani, sola ya talawuya, ngene esalibwa mu kirindi mu budde obw'ekiro. Kyokka amateeka agaliwo kati tegakkiriza kuŋŋaana bantu abamu mu bungi, ekireetera ibada eno obutayimirirawo. Allah subhanahu wa ta'ala mu nkola ye yateerawo ebintu bino wammanga. Allah agamba mu Qur'an, fa inna ma'al usri yusra. Allah ateekawo obwangu ate n'ateekawo n'obuzibu. So okusinza Allah kusigala kuba kukyaliwo mu buzibu ne mu bwangu, nga Allah bwe yagamba nabbi we sallallahu alayhi wa sallam, wa'budu rabbaka, sinza eva katonda, hatta yatiyaka al-yaqin, until you are dead, okutusa Allah wa kujurula. Hafidhu Muhammad Bukenya agamba nti abakkiriza tebateekeddwa kuleka swala ya talawuya wabula beekolemu omulimu. Mwena mwena abali awaka lockdown temugamba nti kata alhamdulillah, batugamba kustayinga waka twebake bwebasi, wabula twetaaga nnyo kusaala talawuya nga bwe tusiiba era ne talawuya tugisaale, era tusaaze abantu baffe, twekolemu omulimu mu famire. Bobo ina imamu guwateka kusomero ila Qur'ani, abakulembere mubato muinamu mfune abasinga muko student noto nukulu wallahu ahadu ilaja atabati yada, abasinga muko kumanya abelinga abakulembera Esswala. Kunsonga yobu manyi Hafidhu Bukenya yongere okulambulula, okujja ko chetwe waza nti bwe mubeera munga mu bantu abasingamu okumanya kuba kiyinza okuba ekibuuzo maaso eyo, nti ffe mu busiraamu imamu abeera musajja. Bwe kibeeranga omukyala yaalina Qur'ani atusaaza tugamba nedda, kiba kubaawo singa tuyina bwino atulaga nti Aisha radiyallahu ta'ala anha alina we yakulemberako oba we yasaazaako ng'ate awamu n'ekyo yali mumanyi nnyo. So busiraamu eva omwami yateekeddwa okukulembera, wabula bwe mbanga temuzigatta kyentegeeza nga omwami nga ayinawo kitono nnyo mu Qur'ani ng'ate omukyalo olina kingi nnyo, mwawule mwawule Esswala zammwe. Omwami saala bibyo n'omukyala asaala ebibye okujjako mugatte farda, then zinaisigaddewo wiiti rinafira, mukyala asaale talawuya ye anyumirwe omulaja gwe ne Qur'ani gy'ayina, n'abaana abasoma ku masomero ag'obusiraamu ng'abawala nga balina Qur'ani okusinga abalenzi nabo basaale yaabwe banyumirwe talawuya yaabwe bakole omulaja gwabwe. Ibada eno titeekeddwa kugayalira olw'obukulu bwayo, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala atugamba Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani. Omuntu yenna wabanga omuddu wabakumbuzizaako kubinkwatako eyo aya nga nabi sallama ajinyonyola nti Allah ebimukwatako wabanga oyagala okutegera ebikwatako Allah oboyagala kumusaba musabe, ujibu fa inni qarib, Allah gamba nti ndi kumpi nnyo, ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani, nyanukula okusaba kwoyo nayenna aba alina ekizibu singa singa bansabye. Allah nagamba nti falyastajibu li walyuminu bi la'allahum yarshudun. Robina Nantale yakusakidde kulino ku lwa Bukedde TV 1.